Apa Libo Apa Zivuge Zake Zake Zivuge Chakavi. First and foremost, I want to really thank God, and I wish you can join me to thank God for the gift of life, especially to all of us who are living. Yeah, guys, let's thank God the second time. Yeah, I'm really happy to be back here, and here I am in my second life. I want to let you know that I'm now a little bit fine. I'm improving day by day. Just a few issues in my legs, my eyes, but at least I'm able to see. And also, I want to give an update that all those who participated in my torture, at least I'm able to have summons, court summons from the Mitiana magistrate. And by 5th August, they will be appearing in the dock to answer on what they did to me. I think that is something to thank God for. And at least it pleases me that at least whoever who commits a crime is held liable. I'm here to communicate about the youth elections because it is the first activity on the new or the updated roadmap from the Electoral Commission. And I want to call upon all the youths out there that by 29th of this month, nominations will be happening. And I'm calling upon you that you should all come up to participate into that elections. And we are going to participate in it normally, not scientifically. Hallelujah. Power. National youth elections, it is more of an electoral college vote whereby it comes from the villages. The moment youths do not participate at the village level, you cannot participate at the parish level the moment you have not participated at the village level. So I'm calling upon you, the youth, the young people out there below the age of 30, to participate in this massively, so that we are able to carry it upon our courtesy, so that we are able to vote up to the national level. That's voting the youth MPs. And I think it will be very, very important that you participate from the village level to the parish level to the sub-county level up to the district level. Chino njagala okuchidamu ne mu Luganda basebo ne banyabo nsokera ddala okwebaza Katonda ansobozesezza okulaba nga mbeerawo n'okufuna obulamu omulundi gwange ogwokubiri. Era nsaba munneegatteko bannange, twebaze Katonda ku lw'ekyo waakiri. Manyi mubaddeyo nga munsabira naye era Katonda essaala zaffe azizzeemu. Wadde ate era bangi manyi munsaasira eyo, n'ekyo nnina okumanya, kitulina okumanya nti ate abantu bangi nnyo abali mu kubonaabona abatasobodde na kubeera na bulamu buno waakiri bwe tulina ffe abali wano. Atabalanga bo batulugunyiziddwa n'okufa ne bakola ki ne bafa. Awo nno ky'ovolaba kikulu nnyo okwebaza Katonda bunaku lw'ozuukuka obufunye omukisa ogw'okubiri. Bino ffe twasalawo okulumba paka oba kufa tukole ki tufe. Tetujja ku givinga up, tetujja kussa mukono paka ng'obwannakyemalira mu Uganda yatubukoze ki buweddewo. Basebo ne bannyabo nsaba okubategeeza nti obulamu bwange bugenda buterera. Era waakiri kati obuzibu mbulina mu magulu na mu maaso, ne waakiri kati nsobola okulaba, nsobola okwekulula mpola mpola n'amagulu gange wano, era nsobola okubategeeza nti kati waakiri ndi stede era ku bbala kwendi. Basaba ne bannyabo era update endala gye nnina yakutegeeza abo bonna bonna abantu lugunya nti nga 5 ogw'omunaana bonna bonna ngenda kuba tubaagala mu kaguli kuba kati ba criminal nambe emu. Ban fujjo balowooza nti ffe tulina fujjo ne bakyasinza okutukolako fujjo
batulugunyize ekimalanze ngambye waakiri nja kuspendinga nakasende kanga kasemba yo batwale mu koti zonna zonna ezeetaagisa tuva wana Uganda webagala okukola ebintu ebitaliiyo tugenda mu East Africa tugenda mpaka ku international level tubalope tulabe nga abantu abo bakolebwako ng'amateeka bwe gakola ki bwe galagibwa era basemo ne bannyabo ensonga endala gye nnina yakulaba nga mbategeeza abavubuka mwenna mwenna abali eyo nti waliwo akalulu akagenda okubanga katandika akabavubuka era ku roadmap yakafulumizibwa gye bayise ya scientific fecha tutakkiriza kuliko deti eya 29 guno omwezi nomination z'abavubuka oba okulaba nga abavubuka bewandiisa ku bululu obwo wegenda okubanga etandika nga 29 nsaba abavubuka mwenna mwenna muveeyo nga mu bungi twesimbewo ku byalo byaffe tulabe nga tuwangula ebifo ebyo tewali kifo kyonna kyonna kye tugenda kuleka nga people power teyinako ba candidate era kye kiseera abavubuka mwenna mwenna muveeyo mulabe nga ekitebe kyaffe wano kibamanyi nga mugenda okwesimbawo ku byalo byaffe ndi musanyufu ninabe nnala by'abavubuka nga bavuddeyo ku byalo nga batandise okukola ki okweyagaliza ebifo ebyo kuba biri ebifo ebyenjawulo bingi nnyo ku byalo byaffe nsaba muveeyo ku byalo twesimbewo kubanga bw'oteesimbawo ku kyalo tusobola genda kumuluka tusobola genda kugombolola tusobola kweyongera ku district mpaka ku national osobola okulaba ng'olonda abakulembeze b'abavubuka mu parliament basebo ne bannyabo era kwekyo njagala okwongerezaako nga mbategeeza nti akalulu ako ka Electoral College kalondebwa abavubuka bokka bokka abali wansi w'emyaka 3 ate n'abeesimu balina kubeera wansi wa myaka 3 nga nange we mundaba wano basebo ne bannyabo ate ate kitegeeza nti abavubuka temusobola kwesimba ku bifo birala musobola okwesimba ne ku bifo ebirala paka kubwe mu picture volaba ate ne kuba president era tulinako omuvubuka munnaffe Honorable Kyagulanyi ate nga ye president yaddako baagala tebakola ki tebaagala era ku lw'ensonga eyo mbategeeza nti obulwa otugenda kubugendamu si mu mbeera ey'ekisayansi eyo gye bagezaako okulaba nga batuteerawo ffe ebyo byonna byonna twabiganye twagala kugenda mu mbeera eza bulijjo tule nga tugenda mu kalulu ak'amazima n'obwenkanya akalulu akalagirwa ssemateeka yaffe ke tugenda okugendamu era abavubuka bonna bonna mbakubiriza eyo tugenda kugenda nga tunoonya akalulu mu bavubuka bannaffe nju ku nju kyalo ku kyalo nga n'enkuŋŋaana tuzikuba kubanga ze ziteekeddwa mu maki mu mateeka ebyo ebiteekateeka bye baleeta bagala kulaba nga batuusaawo ebintu ebitali mu maki mu mateeka awo nno basibo ne bannyabo bavubuka bannanga abali eyo nsaba tube nga tweta mu kalulu kano ate nsaba tugaane presidential directives kubanga ziri illegal mwebale nnyo mwebalire ddala omukama Katonda abankumire entuusayo kusaba kwange ntandike okutambula Uganda yonna nga nkonsultinga era electoral commission n'enzikiriza era eno yebbaluwa electoral commission gye yampa okubeera nga nkonsultinga eri eggwanga lyonna ku kifo ky'obwa president. Stephen Kaweesa, olw'ensonga nti siri mu katemba ndi ku nsonga ng'okwagala kwange bukulembeze kukyuka mwami Museveni adde bali tufune obukulembeze obupya wakati nga ndi wamu ne kabineti yange okwetoola Uganda yonna tuzenga tutuula ku nsonga y'obukulembeze bwange ne wabula mu ekyo twavuddeyo n'okusalawo nga tugamba nti engeri gye kiri nti ffenna twagala bukulembeze kukyuka twandibadde tetweyuzaayuzaamu wakati mu kubeera nti ffenna nga si kwebuzaabuza nga tulaba ffenna abali ku opposition nga tulaba people power amazima eyina engeri gye tusukkulumyeko. Bassebo ne bannyabo ekigambo kino tujja kiyita diikuula oba oliawo n'okozesa ekigambo ekyokubeera nti waliwo abafoominga aba shadow aspiring candidates presidential aspiring candidates okubeera nga batataaganya okukyuka kw'obukulembeze bw'eggwanga lino Uganda bwe tutyo aba youth power abakulemberwa commander Stephen Kaweesa
twasaze okusavinga as an example eri eggwanga lyonna. Ngaffe twasaze aba youth power okustandinga down. Ekintu kino tuberenga tukivaamu ngaffe aba youth power peacefully. Humbly. Okubeeranga tukirekera bannaffe abasumi kwaga abalabika nti bo bali a step ahead mu opposition nga beba youth nga beba people power nga ekisinde ekyo kya people power kikulemberwa omwami Kyagulanyi Robert Sentamu. Tukirize bwe tubanga ddala tetuli mu katemba nga ddala twagala nkyuka kyuka mwami Museveni okudde ebbali tubabe ku bukulembeze obupya. Fena bali ku opposition to stand get down. Tulekere omwami omu ye Robert Kyagulanyi Sentamu. Kino kigenda kutuyambira ddala. Mwami Museveni saidi eno nga bwe kiri nti yali yo yekka. Naffe ku saidi eri yo opposition tubere n'omuntu omu. Abasinye mwami Museveni. At the end of the day, mwami Museveni tugenda mukubakalu. Naye atandika okulaba ku bibala kuba yatugurumize paka wano wetuli. Lwaki atutambuliza mu mbeera eya leaders of tomorrow? Hatenga this tomorrow is today. So nsaba mwena mwena ba presidential aspirants abali nganze Stephen Kaweesa. Bogina kuntana ninayona. Bokera ba presidential aspirant Stephen Kaweesa ndi kuchakubi. So banji nyo abajja ye mpapula amanya angalina wano. Mundaba abala mumpulira waliyo ba Samuel Rubega waliyo ba Bedi Bwani Kabakiza Besigye ba Robert Mau Lieutenant Heno Tumukunde bachomu Rwomushana Mugisha Muntu Eton Joseph Mabirizi Timothy Mugerwa Bob Paul Achileng ne Apostle Ben is for not to standing get down nga Stephen Kaweesa bwakoze tulekere mwami Kyagulanyi. Era kino nangirira tubole buli presidential aspirant alemeddeko okwono n'akaluka mwami Kyagulanyi. Mwami Kyagulanyi ng'akutta obuyinza tuli bugabana. Kakasa tosobola kulemera ateekeddwa okuteekawo embeera ey'ebisanja. Stephen Kaweesa munange mujja okundabira nga nange nkulembera eggwanga lino. Mbasaba mwena mwena abaavaayo nga ba presidential aspirant mufune ebifo eby'enjawulo obwe MP. Omukulu ayogedde ni mujje muno n'empapula. Obwa mmeya obwa ba sente ba district. Mufune ebifo ebyo. Aba people power bajja tuwagira. Ekiza mujulira. Is it Akiza Besigye? Tiyali tuwali no muyali amanyi. Ne omwami bamuyita na Santege Sebagala ya marketinga. Aina Santege Sebagala ne wali naita ku bwa mmeya. So tukole bwetu tyo. Fenna tudde mabega wa mwami Kyagulanyi. Ebifo binawe nuna tujiddemu. Tujja biwangula. So mbasaba. Ampozi. Kaweesa, and my name's, and I'm a president youth power as a pressure group. You know, as a candidate, as a cabinet, Youth Power Uganda, we have made some changes. As you very well know that, one of the prepared aspirant presidential candidates is Stephen Kaweesa. Youth Power as a pressure group, and our main objective is to change leadership in Uganda from dictatorial government to democratic government. So due to the great ambition, Kaweesa Stephen as a presidential youth power and a cabinet, we have come up with a political analysis. We have decided to stand down so that we leave Mr. Yoweri Kaguta Museveni with only one competitor, that is Kyagulanyi Robert Sentamu, a man from People Power. Let's look for other position in our respective areas. You can stand in for MP, you can stand in for mayorship. People Power will support you, so that we leave only one candidate for opposition. Surely this will lead to a new government, and finally, Stephen Kaweesa, I stand as an example to all the present aspirants to stand it down
for Robert Kyagulanyi Ssentamu. We shall win this election. Thank you very much. Thank you. Olutalo ngaluwede, tuliambale mkule, tulivimba mu Uganda mpya. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown in a new Uganda.